bulimu akabalimu bafiirwa obuse n'obuse bw'ensimbi ng'ekisinga okuleeta obuzibu buno y'enkyukakyuka mu mbeera y'obudde. Nyambala mpola ng'esaaga eyatiisizza bubi nnyo. Enkuba bw'etonnya oba okujimuka ennyo okw'ebirime ne bigaana okussa emmere ate omusana we gwaka era ne bafiirwa olw'ebirime okugaana okkula. Gye buvuddeko obusaanyi bwajojobya abalimi naddala mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era nga bangi bafiirwa emisiri. Tuyambe tufuna eddagala lituufu osobola okulwanyisa ki akawuka ku miwendo egisaanidde. Omuntu bw'akoza kasooli afunako gw'atunda ate n'afuzaamu gw'atereka mu nnyumba ye okuliisaako abantu be. Tetwagala ate katujje kulima kwaffe nga gavumenti bw'esala amagezi tusigale nga naffe twenyigira mu byaki mu by'okkola. Bangi bwe baafuna obuzibu buno basalawo okudda awaka balinde sizoni endala nga kino bagamba nti Katonda bwe yali ageze. Kyokka abakugu bagamba nti singa omulimi yeeyambisa enkola ya ensuwa eyamba abalimi naddala abafunye obuzibu. Waliwo ensuwa gy'osasula nga ya bbanga ddene, ne wabaawo ensuwa ey'ebbanga ettono, ne wabaawo ensuwa eya sizoni kati ng'ey'obulimi ya sizoni. Ssente z'osasula ng'oguze insurance eno ey'obulimi ya bbanga eryo ya sizoni nti emyezi esatu gye ngenda okulimira kasooli oba emyezi ena gye ngenda okulimira kasooli ensuwaawo wokka wenkuumira. Ebbanga eryo bwe liggwako oba olina okuddamu ofune ensuwa endala kubanga ebirimu oba omaze obbiggyamu ate oba ogenda kutandika sizoni endala. Naye bwe ne wabeerawo ensuwa ekutwala ebbanga eddene ng'omwaka ensuwa ey'emmotoka eyo gisasulira omulundi gumu buli mwaka. Ensuwa esobola bulungi okugabibwa mu by'obulamu, eby'emmotoka, eby'ensoma y'omuntu, eby'omuliro, ebyobulimi, ebyobusubuzi ssaako n'ebirala ng'omuntu we yandyagadde. Kati ensuwa eyo bw'oba ogenda gifuna sooka omanye ggwe buzibu ki obuyinza okukutuukako. Bw'omala okumanya obuzibu obuyinza okukutuukako tuukirira insurance company yonna. Insurance companies ezigaba insurance ey'obulimi ziri kumi. Naye ate bw'otuukirira insurance company yonna ne bwebanga tegaba insurance ya bulimi bajja kuwa amagezi nti ffe wano tetugaba insurance ya bulimi wabula genda mu insurance eno obeeri. Okuva edda nedda abaddugavu bantu abakoleranga awamu nga balima ebirime ebingi ebifaanagana ng'emmwanyi, ebikajjo, ebitooke ssaako n'ebirala. Wano Nalunkuma w'agambidde nti ekika kya nsuwa eky'ebyobulimi kiyamba nnyo abalimi abakolera awamu. Muli bangi mukunganya ssente wamu naye omuntu omu afunye ekizibu ensuwa gwekola ki bwegenda okusasulira. Kati olwaleero muyinza okuba nga muli abalimi 50 naye nga mwenna mwenna wadde ng'enkuba etonnye nnyingi mwenna temufiiriziddwa kyenkanyi. Omu ayinza okuba ng'afiiriziddwa kangeze mubadde mulima yiika ya kasooli ng'omu afiiriziddwa mu kifo ky'eyiika emu gijjamu ensawo za kasooli 20. Enkola ya insuwa nyangu okufuna singa obeera otuuse ku bantu abatuufu era Nalunkuma agamba nti osobola okugifuna mu makampuni agamu aga insuwa oba banka. Bw'oba oli kyannamukaaka ng'olaba BBS Terefayina tuukirira insurance company yonna ekuli okumpi ogigambe njagala insuwa oba nnyonnyola insuwa ki gy'oyagala okuwa oba bukuumi ki bw'oyagala bakuwe. Insuwa nayo eyina obukwakkulizo. Na kino kikulu nnyo eri omulimi singa oba yagala insuwa ey'ekirime kyonna ky'ogenda okusimba oba ky'ogenda okuba ng'oteekako insuwa olina kumala genda kusaba insuwa eyo so si kumala kusimba oba kungula ate n'olyoka ogenda n'ogisaba. Insurance ogifuna tonnatandika. Insurance ogifuna tonnatandika. Kati eno sizoni eyinza okuba yonna ebadde ejjuddemu enkuba era nga abalimi bangi bayinza okuba bagenda kuba bafiirizibwa. Sizoni eneddako weetegekere. Gavumenti ng'eyita mu kitongole ekirungamya kampuni za insuwa ki Insurance Regulatory Authority buli mwaka etekawo omutemwa gw'ensimbi okuyambako mu insuwa y'ebyobulimi. Insurance Regulatory Authority yetwala amakampuni gonna agagaba insurance era tukubiriza abantu nti bw'oba ogenda kufuna insurance twebuuzeeko oba ddala insurance gy'ogenda okufuna eri mu mateeka twagikkiriza oba tetwagikkiriza. Neeyungako ne ku mulundi ogujja nga nnyongera okunnyonnyola ebikwatagana n'insuwa newe oyinza okugifuna okusobola okugasa. Chris Malimu Semakula, BBS Refaina, agesigika.